Akakiiko k'ebyokulonda. Akakiiko k'ebyokulonda kakulemberwa Mwami Byabakama n'abalala. Nze nga Munnayuganda nkyabuuza, essente ebbiliyoni olunaana mu asatu mu omunaana mu emiliyoni omusanvu ze mwayisa ezaali zigenda oteekateeka akalulu ke tuvuddemu, ebyazivaamu bye biriwa? Ebbiliyoni lwaki temwazireka ne tuzikolamu ebintu ebirala? But mwasalawo nga muli sure nti mugenda kubeera beerufu, mugenda kubeera benkanya. Obwenkanya bwammwe nga tetubulaba, buliwa, eh? Nze Munnayuganda njagala okumanya ebyava mu kulonda kwe twalonda, kwe twayisiza ssente biliyoni 8, biliyoni 8 mu simanyi mu 38 ne miliyoni ezigwamu. Biriwanga tetubiraba. Bannange, tubyetaaga. Mwe byokuvaayo ne mutugamba mbu simanyi, mbu data simanyi tannabagenda mu sisitimu, simanyi biki, ebyo mubitunyonnyola nga baani? Mbadde mmanyi mwayina ebbanga lya myaka 5 okuteekateeka ebintu ebyo, eh? Okumanya nti kati data agenda kuyingiramu atya, agenda kutwala bbanga ki, kijja kukostinga kyenkanaki, byonna mwali mulina obitestinga nga tunakugenda mu kalulu, eh? Obuma bunakola kyenkanaki, binakola bitya, binatambula bitya? Mwayina ebbanga erimala okukola ebintu ebyo mu butuufu bwabyo. Lwaki temwabikola paka ne gye buli eno? Lwaki temutulaga nga bye mwalangirira mwabijjawa? Ebyava mu kulonda biriwa? Mwabijjawa mmwe ffe bye tutamanyi? Ezo sente ezaffe ze mwayonoona, ezo sente ezaffe ze mwayonoona, leave alone that, ne mumala te ne musabayo ne sente endala mbu tezibamanyize ze baali babawadde. Mwe mulowooza sente tunoganoge like mu bugubi bwe tukolera ozifuna? Lwaki temutuwa byadiva mu kulwa naye tumatira ebbanga lya myezi 5? Temukitu, temubituwanga. Kyokka mukoze buli kyonna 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 ekirina okukolebwa, mulayizisizza omuntu wammwe, mukoze byonna bye mukoze, temutuwadde byava mu kulonda. Ebyava mu kulonda byebiriwa byetwetaaga nga Bannayuganda? That's all. Tukakase nti munaye omuntu gwe mutusibyeko, omuntu gwe mutukoze ki, twamulonda. As simple as that. Lwaki muzibuwaza bino ebintu ate nga byangu, eh? Ate simanyi data tannabagendamu, simanyi bino, simanyi biri, ebyani gwe mububiwulira? Mwalina ebbanga lya myaka 5 okweteekateekera omulimu ogwo gwe mwalina okukola mu myezi egyo. Mutubulira muna muno temwakola. Lwaki temwatesitinga nga bintu byammwe myaka emirala egibadde gijja? Kubanga kino mwakimanya, buli luvannyuma lwa myaka 5 mulina otegeka okulonda, era luvannyuma lwa myaka 5 bajeti zirina oyisibwa ez'okulonda. Lwaki temwabiteekateeka, eh? Bannaye, twagala byava mu kulonda. Mutuddako ne mutuzanyisa. Mulayisizza omuntu wammwe, muyisizza amateeka, ffe tetunaamurecognizinga nga mukulembeze gwe twalonda. Bwe pulezidenti yalonze bino, ani pulezidenti waani? Tukakasiza tula muno ye pulezidenti waffe nga tetulaba byava mu kulonda. Pulezidenti yakoze bino, pulezidenti yagambye, si pulezidenti waffe. Mumale tukakasa nti no yoyo gwe twalonda. Mubiteekeyo district ku district, buli we mumanyi awali polling station, neyowaffe eri ekyannamukaaga, zonna muziteekemu, like muziteekemu mu system zammwe byonna byonna, mubiteeke ku mitimbagano gyammwe tubirabe. Ate mumakinga sure nga biqualifyinga naffe bye tulina, mumakinga sure nga biqualifyinga naffe bye tulina. Mutuwe ebintu ebyava mu kulonda. Tukoyo tuzanyirako, tukoyo tuzanyira ku bwongo bane. Tuli bantu bakulu. Mugenda mutunuulira ensi Uganda ne mugiraba, ndowooza ng'ekisasalala nga muli obwana obuto mulina okuzanyisa obuzanyisi tepo. Tuli bantu bakulu, mutubalemu ku magezi, kubanga senga siffe, senga nammwe temuli we muli mwe bagavumenti naabo ababakolera. Okitegera, misolo gyaffe gye gibabeezawo ne mugula amamotoka amalungi ne mweyagala, nga ffe ababayo emisolo tuli bubi, tusula bubi. Nakatono yetujja emisolo nako ne mujja ne mukatumenyawo ne mubusanyawo bizinesi bwaffe newetusula netutekola naye mujja ne mutusanyawo. Kyokka nemusigala nga mukyatukangaala emisolo. Bwe tubabuuza emisolo byegikola, temutubuulira. Kiki ennyo? Kiki ennyo? Fe twagala byava mu kulonda. Mwe mumanyi mugenda bituwa mutya oba mugenda teturecognizinga nga koyo Museveni muno simanyi ye mukulembeze. Nedda. Tetwagala kutuwa, tetwagala kutusibako bye tutaagala. Mutuwe ku ddembe lyaffe ekyolumu. Mulinyiridde eddembe lyaffe mu buli ngeri yonna esoboka. Akakiiko k'ebyokulonda, akakiiko k'ebyokulonda kakulemberwa Mwami Byabakama n'abalala. Nze nga Munnayuganda nkyabuuza, essente ebbiliyoni 838 mu 7 ze mwayisa ezaali zigenda oteekateeka akalulu ke tuvuddemu, ebyakava ebyazivaamu byebiriwa? Ebbiliyoni lwaki temwazirekayo tuzikolamu ebintu ebirala? But mwasalawo nga muli sure nti mugenda kubeera beerufu, mugenda kubeera benkanya. Obwenkanya bwammwe nga tetubulaba, buliwa, eh? Nze Munnayuganda njagala okumanya ebyava mu kulonda kwe twalonda, kwe twayisiza ssente biliyoni 8, biliyoni 8 mu simanyi mu 38 ne miliyoni ezigwamu, biriwanga tetubiraba. Bannange, tubyetaaga. Mwe ebyokuvaayo ne mutugamba mbu simanyi, mbu data simanyi tannabagenda mu sisitimu, simanyi biki, ebyo mubitunyonnyola nga baani? Mbadde mmanyi mwayina ebbanga lya myaka 5 okuteekateeka ebintu ebyo, eh? Okumanya nti kati data agenda kuyingiramu atya, agenda kutwala bbanga ki, kijja kukostinga kyenkanaki, byonna mwali mulina obitestinga nga tunakugenda mu kalulu. Eh, obuma bunakola kyenkana ki, binakola bitya, binatambula bitya? Mwayina ebbanga erimala okukola ebintu ebyo mu butuufu bwabyo. Lwaki temwabikola paka ne gye buli eno? Lwaki temutulaga nga bye mwalangirira mwabijjawa? Ebyava mu kulonda biriwa? Mwabijjawa mmwe ffe bye tutamanyi? Ezo sente ezaffe ze mwayonoona, ezo sente ezaffe ze mwayonoona, leave alone that ne mumala te ne musabayo ne sente endala mbu tezibamanyize ze baali babawadde. Mwe mulowooza sente tunoganoge like mu bugubi bwe tukolera ozifuna? Lwaki temutuwa byadiva mu kula naye tumatira ebbanga lya myezi 5? Temukitu, temubituwanga. Kyokka mukoze buli kyonna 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 ekirina okukolebwa, mulayizisizza omuntu wammwe, mukoze byonna bye mukoze, temutuwadde byava mu kulonda. Ebyava mu kulonda byebiriwa byetwetaaga nga Bannayuganda? That's all. Tukakase nti munaye omuntu gwe mutusibyeko, omuntu gwe mutukoze ki, twamulonda. As simple as that. Lwaki muzibuwaza bino ebintu ate nga byangu, eh? Ate simanyi data tannabagendamu, simanyi bino, simanyi biri, ebyani gwe mububiwulira? Mwalina ebbanga lya myaka 5 okweteekateekera omulimu ogwo gwe mwalina okukola mu myezi egyo. Mutubulira muna muno temwakola. Lwaki temwatesitinga nga bintu bya mu myaka emirala egibadde gijja? Kubanga kino kino mwakimanya, buli luvannyuma lwa myaka 5 mulina otegeka okulonda, era luvannyuma lwa myaka 5 bajeti zirina oyisibwa ez'okulonda. Lwaki temwabiteekateeka, eh? Bannaye, twagala byava mu kulonda. Mutuddako ne mutuzanyisa. Mulayisizza omuntu wammwe, muyisizza amateeka, ffe tetunaamurecognizinga nga mukulembeze gwe twalonda. Bwe mubwira pulezidenti yalonze bino, ani pulezidenti waani? Tukakasiza lwe muno ye pulezidenti waffe nga tetulaba byava mu kulonda. Pulezidenti yakoze bino, pulezidenti yagambye, si pulezidenti waffe. Mumale tukakasa nti no yoyo gwe twalonda. Mubiteekeyo district ku district, buli we mumanyi awali polling station, neyawaffe eri ekyannamukaaga, zonna muziteekemu, like muziteekemu mu system zammwe byonna byonna, mubiteeke ku mitimbagano gyammwe tubirabe. Ate mumakinga sure nga biqualifyinga naffe bye tulina. Mumakinga sure nga biqualifyinga naffe bye tulina. Mutuwe ebintu ebyava mu kulonda. Tukoyo tuzanyirako, tukoyo tuzanyira ku bwongo bane. Tuli bantu bakulu. Mugenda mutunuulira ensi Uganda ne mugiraba, ndowooza ng'ekisasalala nga muli obwana obuto mulina okuzanyisa obuzanyisi tepo. Tuli bantu bakulu, mutubalemu ku magezi, kubanga senga si ffe, senga nammwe temuli we muli, mwe bagavumenti naabo ababakolera. Ekitegera misolo gyaffe gye gibabeezawo ne mugula amamotoka amalungi ne mweyagala, nga ffe ababayo emisolo tuli bubi, tusula bubi, n'akatono ne tujja emisolo nako ne mujja ne mukatumenyawo ne mubusaanyaawo bizinensi bwaffe ne wetusula ne tutekola naye mujja ne mutusaanyaawo. Kyokka temusigala nga mukyatukangaala emisolo. Bwe tubabuuza emisolo byegikola, temutubuulira. Kiki ennyo? Kiki ennyo? Ffe twagala byava mu kulonda. Mwe mumanya mugenda bituwa mutya oba mugenda teturecognizinga nga koyo Museveni muno simanyi ye mukulembeze. Nedda. Tetwagala kutuwa, tetwagala kutusibako bye tutaagala. Mutuwe ku ddembe lyaffe ekyolumu. Mulinyiridde eddembe lyaffe mu buli ngeri yonna esoboka.